Bana Uganda mukakasiza nti okula n'okutegeera bya njawulo. Eno ponyoke bayambyeko okakasa nti si buli mukulu nti ategeera. Kuba kati kino kisajja kikulu, kikyo kigudde n'akaleka n'embugubugu mu feesi. Feesi yetandise okwetema mu poloti futi atano ku kikumi laba emyala. Ejikulu kusamazi. Mbunawo oyasamira ku Bobi Wine. Ani atamanyi Godfather nti projekti ye ni alemu. Chaso kakujaa chikuwe sefe, sine tuchikukunula yochiraba, kufadache ni alemu. Bariba musindi semu people power, kubaba foot soldier bifana nyi. Ero mulimu gwa kola, gwenali ngendo kola, ochulide. Gwatabi laba, kankudizeke mabe golabe. Onomwabi, projekti ze za kola. Akole la meja kataba za kulira iso. Ababana mubalaba, bebantu waza ku iso. Era bebanzi rusamu Uganda wena dukanga nyamba desalia nyingire Kenya. Bali bangamba wayo bavubu kabano. Chamule tabuli mwana wa swago gwe bakwatangaga Godfather ya mwayo. Chuvula ya kwekanga face nge chamule tanga. Tayagala nupu tumanyi nti akube bifanani. Na bigabira abasirikale. Gwe mulimu gwali ko gwe buze yali awagire nyo people power. Che chamu chuse nyo. Bobi Wine wali sigala n'abantu babiri aganya bondayira mission Ntebe mu Ntebe. Bibino oba mu bifollowing akambi badizeyo fetu kweko obujulizi kuba tumanyi sawa yo natugenda kwambala engule. Temutubuza abuza namwe kasasiro. Olira. Olaba. Bafoot soldiers abaye gati de marego wa Sami the mighty family. Tusazeewo nga ye ya jokuwera mumaso gaffe fetuwere mabega tetuja kuda mukamera ntituzunga mukamera eno neno tusazeewo nga twegatire mabega wa Sami the mighty family yagenda okwasaganya buli kimu bwentu waffe akyokulya mu mbeera ya bulijjo fetuwerewo tuyiwewo omubiri tulwanirire eggwanga okutuuka nga eggwanga lituuse Entebe mu Ntebe. People power, NUP. Kwa zamujukira video ya inga bantu teku iso. Godfather jaya jayo na ateka mama robo zimbu ya ajikute. Meja katabazi ya lia mpise kuwa yoba vubu kaba nonga. Mazo postinga video no. Nga baga la tuwe yoba na habana. Nemu kama mulunji, nataso obulamu bwange, nentasa no bwabu. Tewali gwe bako atako na kati. Godfather bibi akola. Kati mbubia kolambu asule buli omu, ayonone buli omu. Era aba chiwama tu mori vigege nyona aba sharinga na aba mfollowinga. Mwe vigege vichasinza ateme musinga kona chino. Kati omuzanyo gwata andikira wano labayo. Na kuata vidi yenu nganji kuati de mikwano jango muri mami abe diaspora. Ne mukazi wayo Christine ebiseere ebyo. Era be banyamba kotoloka mu ggwanga bano nga mbatadde ku kigumaza ne mbakwata ne video ne ngi posting oyo mwe yateeka amaloboozi kati mbu akola mbu yali ya ssente. Ulira wama ata ulira yali ndako mu abachina babagulira cameras kati cameras ezo bazi kubanga abana nga baloza nti baba kati ezo cameras ze ba followinga bagenda ne bazi neutral wanchi yite chichi ne bazi enlarginga ne bagenda nga bala baba nabo omuku omu na bana we bagenda ngeno kwe kama ocho bano meeting ebi webi chu nga baba kuba ebifana ya mamu befula nti no basumanyi ba presi kati ezo kamera ebifu chovona bati tebakola mistake kupikinga mwana atali wa nupu ebifana ye bebe naba bedina ku kamera aziza abo basema ibani bani au nga ba mami baganyo kenda yo kibajia kuchambulani nti wala akola ezo bazita press conferences alimi kukiriza ma press mungi ama abeita abama uli mwona aite ya bantu batono beye sigamo ka kakati ababa jama uza mpa press ni ama uli le bwebajja bate kinye vifana nyibi abantu abo naba bade kumu press conference bwebatu ukeri nga babi analyzinga nga badaba ani naye kati yomwana mugamba agambe ne banne bwe baba bagenda okwebaka anti baba kwata kiro bwe baba bagenda okwebaka simu cards bazijjemu. Okay, tutandise awo nga mukadde atulabula tweyanziza twabiteeka mu mwongo nzija
Nakulagiridde waka, je nakulagiridde lage makage mulumbye ne moyo zayuza makanga ngagasangibwe echanja ge mulumbye ne moyo zayuza nabadde nkukema nzija kati temugenda kunfuna munfuna ndi mufu mwemazi uniform za polisi za muwa musoro temulina yadde chamwe mazimu mulumbye nju yange muji yuziza yuziza buli kimu muyuziza yuziza bibyo namwandi kozo ba TV ne mwaso babichi nene mukwata ne kifana cha president we gwanga ne muji yuziza yuziza mwe bakasasiro enda kubala bisafe na mwembwa mwe nanyo chibala munacho chija chiro gaga indo chinkubira okay ne yaza tata we bale complete chichi no simanje chichi chichi hello chichi je bale kosero nga nacho chimpita Aura musimu impozo huo. Ah, we bicho walo mwana anga kute simu ino nga siri wonze sami. Muguzi za. Ngara kubira nawe, nachika na lokumuza. Yes sir. Baba wadda sente bali kubisa. Sente. Kubwaini. Nete mugenda kumusobola katonde ya mugulira yagulawo ne dinisa. Nyeta tabala. Mama nyako. Bala amba to mubuza buzi twagala change bala okakasa ebanga lyonna newe twakoleranga muganda wange
Kati nze eyayogedde bwentyo taata ng'agamba nti yavumye muzeeyi naye buli musajja yenna bwe bakuggyako edda embere baba bakusindise kuzza misango okakasa bbala mu nkya alina emirembe nze gw'olaba yeye taata bbala mumuwulira bala mumuwulira bala mumuwulira bala mumuwulira Balamu mumuwulira Balamu Balamu obadde okimanyi nze ne muganda wange ffe bamu kube bakwatira ekalangala ne bakuba ne basiba ne muganda ng'akyali mu kkomera nakati ne batugoba we tusula tuzunga buzunzi buli wamu tetulina na kyakulya famire zaffe zonna tetukyamanyi ne gye bali okakasa ddembe kyeryo tugenda wandiikiraani ebbaluwa ssebo mwezi mulamba ndi mu kkomera e Masaka mwezi mulamba n'ekitundu nga bansiba busibi Justin mbu kutambuza COVID batusazeeko enviiri batukubye teri yadde ensi kuvaayo kulaga bwenkanya mulowooza tugenda kuzzaako ki mu mbeera eno yonna va ku bana abava eri obuvi nga bavuma muzeeyi nga tebalina na buzibu bwe bafunye mu muzeeyi naye okimanyi bulungi amagye gatulumba ne gatukuba ne vidiyo nzirina nga batukuba teri nsi kuvaayo kutulwanirako ng'abaali basanyuse eggwanga bakomediyani naawe kennyini ategeka ebivulu wasembayo okumpa emitwalo 10 COVID nga yaakatandika nti mubeere bulungi abantu babiri nakati saawa zino olwavuddeyo okwo ne twogerako awo kye tulina kati lwaki onkubidde mbu navumye muzeeyi olw'okuba nkukutta awaluma lwaki we tukaaba ennaku ebbali tovaayo kututaasanga ffe Yes, sir. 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 Yes, famile nange ne kunga tulwane tulabe senga government yechuka muzeyi na atalairo sanga ba edi mutwe bana abana abattibwa baganda baffe bali nzo koma okuttibwa ne wabala yidde ne wabala yidde bala mwaliyo agaddeko ku mukazi atakwagala ne wakwata jiko wekengera nafa jajimanya nti atufuga ne teri amwagala era jajibeerako nga tuvuma batusiba batutta nze nvuma neva n'omulala n'avuma ng'abavubuka kye twolekedde mu mbeera yonna balamu nange neekunga tulwane tulabe singa gavumenti ekyuka muzeeyi n'atalairo sanga ba edi mutwe bana abaana abattibwa baganda baffe bali nzo koma okuttibwa ne wabala yidde ne wabala yidde bala mwaliyo agaddeko ku mukazi atakwagala ne wakwata jiko wekengera nafa jajimanya nti atufuga naye teri amwagala era jajibeerako nga tuvuma batusiba batutta nze nvuma neva n'omulala n'avuma ng'abavubuka kye twolekedde mu mbeera yonna balamu osobola okudda ku WhatsApp ne nkusindikira video nti n'okwosa jjo babadde bankutte nga balina gye bantutte omukulu w'amagye ne munnyonnyola ekintu kye kimu ne baŋŋamba ngende nsanguleyo video zange zentaddeyo
ezivuma muze hizo na bagenzo okwete gereza nga peji yonatuwe taga jidiliti nga kuwa ukufacha guanyo ya tandika akalulu nze mutambuli yako ne video ze njini lelu watu kwa totuku wangazazirina buli kimu ukakafubo na obadde okimanyi nti n'omwana eyattibwa babadde bakyali mu kamera kamera nga nzaayi n'amawulire amatuufu omwana enzita gye baamuttamu fulanka va ku bino ebyokwogera obadde okimanyi nti okuva kampeeni zonna ze zaatandikira newoogenda ku peji zange n'ogenda ku ki nze abadde kyagulanye ku ki n'ebizibu byonna nga nze atomera abajaasi naye nga sibatomera nti wali ansasula omutima nga gukalubye bukalubi ng'oba kufa kufa Katonda ambiseeko bubise busubi muganda wange nkakasa ne wontwale wa muzeeyi omanyi kye ngenda okukola ng'ontute wa muzeeyi sigenda kugo kumugamba nti mmere ya leero ngenda mubuulira bubuulizi mazima mugambe nkwetondedde taata nga woli kitange nkwetondedde nsobola okuddayo obutakuvuma naye kino kisitoopinge ng'abavubuka okutuwamba okutukuba ne watabaawo awondera ekyo kyo ne wontwala bbala mu njagala okwate kamera oba okwate simondi coding mazima ng'oba otunula oba olaba n'akanka genderera kuvuma era ndi mwetegefu okuwetonda senga bino biggwaawo baganda baffe abamu okimanyi bala munina listi y'abaana mwana nga bo tebabamanyi nabamanya abasajja abaatukwata baali tebamanyi na luganda yadde oluzungu naye nga batugamba ekigambo kimu mu banane ne batukuba ne batuyisa bubi ng'olulimi lwe boogera tetumanyi tuwoza kimu mu banane abo abasajja be baatuleetera abo baatusalako mu kibira e Kalangala omanyi kye baatukola balamu oba kati balamu va mu binene ebyagundi mbw'oba nvumye mbw'oba biki muzeeyi gw'oba osobola okunfuna mu mutima gwo gwe n'osisinkana lwakuba nja kukugamba amazima balamu sijja kwesiga nti nkusisinkane naye ate nsobola okubeera wendi ne nkuwa bukakafu ku bukakafu bukakafu ku bukakafu obadde okimanyi balamu balamu obadde okimanyi wanje nedda twayogedde naye era ne bampa ennaku ze nnina okuddayo ne bampa ennaku neerowooze ku kintu kye nnakoze ne banyinyonnyola nkuba nabannyonnyodde buli kimu taata n'obukakafu mbulina muzeeyi newoŋŋamba nti ene namba ya WhatsApp nkuwaako just kamu n'okakasa nti gy'ontwala natuuseeyo dda naye natuuseeyo olw'amazima ge nnina n'obukakafu kubanga waliwo abantu abali okujja bali tugula tuwa obujulizi tuwa obujulizi ku bantu abattibwa faaba bulina abeetegefu tula mu kamera z'abasajja abeebweru tuwa obujulizi obwo ku mpisa gye tuyisiddwamu kubanga kkiriza gaana buli wamu aluwawa mbadde ne kyagulanye ebitutuuseeko abasirikale twa tutambula nabo ne batukuba ttiyagaasi olweggulo ne tusula nabo ku maloogi ne tusanyukamu enkeera ne batugamba mune bino batutuma bitume byonna mukanange n'enkovu nzirina embooko nzirina goloza navudde eri buvi kuvuma muzeeyi sawa ya leero golowooza newe nvuma muzeeyi mbw akantu ne kagoyinga vaira ani agenda okumpita ku kivulu anti batu gyakulira amagye ffe abatubadde batukuba magye badde batukuba magye muganda wange kati balamu oli awo nengeza nkusheyalingirako vidiyo just emu otunula n'ogamba mutuufu wanje eno namba eri ku WhatsApp ok kati ngenda sooka nkulaga evidiyo nti nabadde mu bakulu anti kati byonna kambikulage ku WhatsApp kale oyo Sami tugenze nabasisinkanye nga bampise neŋŋendayo tugenze tukkiridde nkuba simu nnyingire ew'omukulu ampise nalumbyeyo ebyo byonna nabiraze balamu nti gy'ontwala natuuseeyo dda oba nfa nfe nga temulina kye muŋŋamba nammwe bannayuganda temumpungirako mugende mubuulire efamire zammwe ŋŋenda obavumira Museveni eyagambye mu asitanti kati ye wena amala
bagenda kunkubira nga bamaliriza. Kale kasitamba denzize. Natuuseeyo. Bino bye tuli babadde banyingiza nzuuyo. Oli omwami antwala wuli. Kati olaba oli wakabi. Era kyaliwe gwe nagenze naye yangambye oli wakabi ng'oyingira State House. Nagiyingidde. Nzize wano. Embwa yange nagiresaawo. Era bambalidde mu busimanyi mbu nze siri wa ssente. Yiyo. Ogirabe. Olaba afande oyo gwendi naye omujaso tujjayo muguwa ttimi twadde tumusibyawo. Wuyo. Era bannange bonna mu motoka bangaye mbusenyisa ba ssente zisaagala ssente za Museveni bata abaana Museveni ekulira eggwanga w'omwana entebe ye tukooye okututa ogenda semba kuttanze nzuuyo nenyingira emmotoka yange tukomyewo.